tuzze lwakuba Sheikh tumusanze nga omanye emirimu gibeera mingi egimwetoolodde era tumunoonyezza paka tumusanze wano ku Old Kampala netusalawo tumukwase kapyata ye bannayuganda gye mwamuwadde. Tutwala omukisa guno okwebaza yenna yeerekereza n'abako kyatoola ku mulanga gwe twateekayo okusiima Sheikh Kiti. Tubeebaza nnyo Sheikh Saga tukulwise na mukasana. Tuula mu mmotoka yo osimbule ogende yonna gy'okola ki gy'oyagala naffe tukwate agaffe. On behalf of Uganda Muslim Supreme Council tutwala akakisa ako okwebaza bannayuganda mwenna abasazeewo okukola ekyo kye mukoze lunaku lwa leero okusiima omuntu ku bulungi oba ku birungi byakola kintu ky'amaanyi nnyo nga documents weziri wano eziraga nti motoka nagigulidde ani Burhan Muhsin Kiti nino era ngenda mukwasa mu butongole inshallah taala. Mashallah. Twatandika ensonga eno ne mwami Saha nze Seeka Kiti nalinga mufolowinga ku TikTok nga siri musiraamu naye ng'ebigambo byayogera binkwatako nga nze omuntu okusinziira mu mbeera eza bulijjo. Nendaba Saha ng'agamba nti naye bwe babanga bana bakristaayo babalokole basobola osondera bapasita baabwe emmotoka ffe lwaki tetusondera Seeka waffe emmotoka kakati nendaba posti ya Saha ne spika neŋŋamba nze ngenda kutandikirawo ne Saha abaali bafolowinga ne baŋŋamba Silivia tutandike. Ekituufu nze bino byonna byongera kunkakasa nti alina okutenderezebwa ebbanga lyonna mutonzi waffe. Ani yali amanyi? Nkakasa bino naawe bikwongera essuubi. Bino tetubikoze lwa bugezi nnyo wabula kusalawo kwe. Ekyamazima naawe osobola. Wakati mu kusalawo kwe yatutonda bw'aba asazeewo kuwa teriyo ayinza kumma. Ate bw'aba asazeewo butawa teriyo ayinza kuwa. Twongere essuubi mutonzi waffe mu butuufu. Siffe bagezi siffe b'amaanyi. Nze ani bannayuganda bonna nga tososodde musiraamu n'atali gwe basiima ne bakkiriza nti tugwanidde oba oli awo kusiima mu mbeera efaanana bweti. Tetujja kusukkaka bannamawulire mukoze omulimu gw'amaanyi wakati mu kibooko naye temukoowa temukoowa okusomezebwa kubaamu mu buli mirimu gyonna. Kamberekereze yadda kukaina bekakoseza naye simbugenderevu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana tweyanziza nnyo. Tweyanza. Amina bannange. Wow. Allahu akbar. Allahu akbar. Wow. Tewali.